Olunaku lwajjo, Minisita wa Kampala omubeezi Kyofa Togabye Kabuye yayisizza ebiragiro eri abaddukanya omulimu gwa takisi ne baasi mu Kampala. Mu biragiro muno mwabaddemu obutaddamu kukkiriza takisi kutikkira oba kutikkulira mu kkubo. Baasi zonna ne takisi ezibadde zirina omuze ogw'okufuluma ne zitikkira ku nguudo, awo mbawadde gaabulwa muddeeyo mangu munda okugyako nga baasi y'ogikooye, awo okutitereka tulinawo wangi. Buli muntu addeyo gy'alina ekifo kye ekyatongozebwa ekyenkalakkalira. Leero tusobodde okutuukako ku nguudo ez'enjawulo era tusanze takisi kyakolerako, ng'oyinza okugamba ebiragiro bano tebaabiwulidde. Rashid Sechindi akulira ekibiina ki UTOF ekitaba abagoba ba takisi agamba nti eky'okujja abagoba ba takisi ku nguudo bakiwagira wabula nga si mulimu gwabwe, wabula KCCA yalina okubajjako. Abawandiikira dda kati wayiseewo emyezi nozange esatu nga tubasaba nti ffe obuvunaanyizibwa bwaffe kubuulirira bannaffe nti we mutikkira wakyamu, naye ate okwenfoosinga n'okutekesa mu nkola KCCA yeyina obuvunaanyizibwa obwo, kubanga erina ekitongole kiramba eky'enforcement ne poliisi weeri be basobola okutekesa ekyo mu nkola abantu ne babajjawo. Ow'omutwe omunene amateeka bwe gamukwatako emmotoka ye balina gye bagipaakinga. Mu biragiro ebyayisiddwa jjo mwabaddemu n'okuba nti obuyumba kwosa n'emmeeza mu paaka za baasi ez'enjalo zirina okuggibwamu mbagirawo, wabula kino leero si bwe kibadde. Bino tubirabyeko mu paaka ya baasi ennamayiba eri kampuni za baasi ez'enjawulo nga Gateway, Trinity n'endala. Abasaabaze abatambula ne baasi abo we tusalira tiketi ne bayingira baasi, kati meeza we bateriwo kiba kitegeeza nti ne baasi tejja kubaawo kubanga ye ofiisi ya baasi. Kakati okugeza tulina ofiisi zaffe ziizo ziriwo ssatu ziri wala, kati omusaabaze bw'ajja engeri gye tuli mu kuvuganya competition ekampuni ez'enjawulo nga bwe muziraba tojja kufuna muntu gw'otwala eri, kale n'olw'ensonga eyo omuntu kyalabako era kyakolerako. Wabula abagitwala bagamba nti emmeeza zino zaakuggibwamu okutandika n'olunaku lw'enkya. Zino zo olunaku olw'enkya zonna tezigenda kubeera mu paaka, era nga w'olaba munnamayiba muno tulinawo offices eziwera, era buli kampani twagi encouraging okumakinga sure nti no bakola ki bapangisa offices. Mu ngeri y'emu babbulooka baagobeddwa okuddamu okukolera wabweru wa paaka zino. Abakulu mu baasi ne takisi kino bagamba ministry n'ekitongole ki KCCA babadde baalwawo nnyo kuba babbulooka babadde bafuuse ekizibu eri abantu. Bwe bazze ku ground minisita baabyerabiddeko era abantu abo ne bakwatibwa nako, twakwatayo abantu nga 15 ne babalabako. Ffe nga ffe nga namayiba tetulina kye tugenda bakola, naye kiri mu ngalo za gavumenti kati wamu KCCA ne ministry etwala ebyentambula. Obwikye mmanyi bajja kikolako omulimu gwa baasi gusobola okuddanga gulongooka. Ekisookera ddala twasalawo kuggula offices okugeza nga eri ku mukwano, kati abantu abo ne tubaregistere nga buli omu n'abanga muwandiike era buli omu ng'alina uniform era ng'alina identity card. Si byakubeeraawo ne tubateeka ali ne babba abantu oli n'asitula omugugu n'abulawo nagwo. Ekirindiriddwa kwe kulaba oba ebiragiro bino binaateekebwa mu nkola. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.